Ngabumanyi siwe sule tukunguza Ngegati karavira naga umbide Kwa vubuse yonane kubakade nyo Kona watenyo gotule tugasewamu Mikwano je yaliyo muimbi wa kadongo kamu Prince Job Paul Kafeero Bako ngani demchifo ya ziki buwe masaba nkokonjeru Okusabiro moyo gwenga baju kiranga wajiweze miaka mkaga Buchanga hava mbulambu enseno Ekyewuunyisa nti mu kusaba tewabaddewo omukulembeze wa ddiini yenna nga beeronzeemu omu abakulembeddemu n'oluvannyuma ne balongoosa amalaalo ge n'okusawa oluggya lw'ennyumba mwe yaziikibwa ng'omu ku mikwano gy'omugenzi bw'annyonnyola. Tujjukira olunaku lwe yafiirako era tugenda ewaabwe ne tulina ebijja. So tetukikola Kafeero yekka ne buli memba munnakisenge bw'afa olunaku lwe yafiirako tulina okukola ki? Omujjukira kati era n'olwakafeero lwe tutuuka tulina okujja ne tukola ki? Nitukola omukolo guno gw'okulima ebijja. Bwe kityo nno kuhalinawo n'atalina nziwe tabanguka tewabagyewuguma. Ate abakyala b'e Kawempe Embogo nga bakulemberwa ekibiina kya All Women for Hope bakuzizza olunaku lw'obutabanguko mu maka. Okukumba kwe tubadde tukumba kubadde kweri abaafa okusinziira ku bubenje n'obutabanguko obeera mu maka. I do not take it for granted. Sikitwala kya kusaaga. No more. Teri na teera. Will we be silenced? Otu anabera okusirika. About domestic violence. Eri obutabanguko obw'omu maka. Abakyala bangi n'abaana ennaku zino batulugunyizibwa mu maka nga wano we basabidde gavumenti okubayamba. Abakyala tuli bubi nnyo, tubadde tusaba gavumenti esobole otuyamba wakiri wabeewo omusomo ogusensitizinga abaami n'abakyala. Oluvannyuma bagabidde abakyala obuuma obulongoosa amazzi ng'abakyala basiimye nnyo ebibaweereddwa. Mukasa Kivumbi ne Mayambala Stephen Bryan be bakusakidde eggulire lino Crowd Cadet TV. No more! Domestic!